Weewaawo kakati gwe abadde ayogera ku kitambo nti baabasimbira ekitambo, kakati ekitambo tebakisimba, tebabasimbira kisimbire. Ogambye nti bakojja bo baatambula ku basawo biki ne babakolera ebintu, mwalimu n'emisaayi, ogambye byakkubyako n'embooko. Awo wonna kuba kubutaabutana kw'abantu. Abantu batambula ne bazunga, naye ensonga za Kabaka buli asanga azikolako bubwe. Naye ng'ensonga za Kabaka lwe muzikolako mu butamanya, muba temumanyi, muba bassaalumanya, era babakolera bukolezi kye babakoledde. Naye empewo zandibadde zigamba nti bano badde tebamanyi, tubaleke, naye tezibaleka. Ensonga z'empewo omugendo zitereeza, wabeerawo ebbanja emabega nga lirimu obusungu. Kati nga newankubadde si mmwe mukoze ekyo, era mugabana kyenkanyi olw'okuba nti wabaddewo obusungu. Era waliwo enjogera egamba nti alitusamira alitulaba. Bano ke bakoze bwe bati, ke batusibye, ke batusudde, ke bookezza embuga zaffe, ke basudde ebyaffe, abaana abaliddawo balitulaba. Akati tutereeza lubaale naye nga tumutereereza mu biseera eby'obusungu. Tutereeza lubaale nga waliwo abaasobya, tutereeza lubaale nga waliwo abaamuzingiranya, tutereeza lubaale nga waliwo abaamulogerangamu, tutereeza lubaale nga waliwo abaamusaddaakiramu omuntu. Ebintu by'olaba ku mativi nti ew'omusawo Omuganda baasanzeeyo omwana oba ekiwuduwudu ky'omwana oba biki, naye ng'ekituufu yali lubaale, naye nga yakemebwa olwa ssente. N'olaba ku mativi, ku maleediyo nti ew'omusawo Omuganda baasanzeeyo ekiwuduwudu ky'omuntu, kyokka nga kimanyikiddwa nti empewo zinnansi tezigendamu musaayi kagube gwa kisolo, tezigendamu musaayi gwa muntu, tezitta. Akati ebyo byonna by'owulira, embuga ng'eyo bamala ogisangamu ekiwuduwudu ky'omuntu ng'oli yakemeddwa lwa ssente. Omusawo ateekawo ebintu ebya lubaale, naye olw'okuba nti waliwo ebimubanjibwa, ebisigadde bimubanjibwa, n'ajja abeera nga musawo wa kinnansi naye ng'ate mwavu. Omugagga n'ajja ng'avudde Bulaaya ng'alina ssaddaaka ze za muntu, n'akimuyingizaamu n'amugamba nkuwa obukadde buna bw'onfunira omwana. Bambi n'ajja akemebwa. Ne bagenda okunoonyereza ng'oluusi ebiwuduwudu biri mu mbuga eyo. Kakati gy'emisango gye tusanga. Ne ku baasooka era osanga waliwo ebyali bityo. Akati ng'ojja weekanga ng'ozaalibwa mu famire eyo, myaka giyise nga ana. Akati obusungu obubeera mu mpewo ezo bazisaddaakiramu. Oluusi oli bwe yafa ssenkulu essabo baalyokya bwokya, oluusi ebintu baabisuula mu kisu ekifulufu, oluusi abaddawo beerokosa bintu ne babizingiranya oba ne babireka mu nkuba ne bisaanawo. Akati lubaale bw'aba anyiiga agamba nti omwana aliddawo, alitusamira, alirwana nnyo, bw'aliba talwanye naye alifa bw'atyo nga bwe batusudde. Akati ng'ojja weekanga ng'ozaaliddwa mu famire eyo. Kati olwaleero nga mmwe abaliwo ab'omulembe guno, oba ffe abaliwo ab'omulembe guno, kuba ffenna twetwalira wamu, nange kamwa koogera nti famire mwe tuba tuzaaliddwa tusangawo obusungu, naye kuba kwerwanako oli okubeerako obulungi, oba kati nga nze asobola okubaako nti nammwe nsobola obbasomesa, naye nga singa si kwerwanako oba oli awo twandifudde bubi, twandibonyeebonye, twandibuliddwa ezzadde mu nsi, twandibuliddwa obuganzi mu nsi. Kakati ky'oliko. Mutereeza lubaale naye nga mumutereereza ku misango, mumutereereza ku busungu, mumutereereza ku mabanja. Gwaliwo olwaleero atereeza empewo, bw'omala okubuulirirwa n'ojja weevuma n'ogamba naye lubaale mubi, naye nga lubaale bw'akuggyirayo obuziina, kituufu ky'obadde olina okusasulwa. Nga yanyiiga ne bw'oba ggwe ne bakusobya ne bakusaliramu omuntu, naye ng'ate okimanyi ggwe totta, tosala bantu. Omwana azzeewo gw'olonda omuyisa otya? Taba mukwano gwo, taba munno, okuggyako nga yeerwanyeeko. Akati essaawa eno lubaale ng'atubanja, tetuli mikwano gye, tetuli baana, tuli byana. Lubaale atubanja. Nabagamba tobeeranga awo olw'okuba oloota, olw'okuba bajjajja onyumya nabo n'obayita mikwano gyo. Si mikwano gyo, mikwano gyo nga bateredde. Okolera ku misango emiyitirivu, okolera ku bunyiivu obuyitirivu. Omala kubaako ky'olagawo lubaale n'alyoka afuuka mukwano gwo, n'alyoka afuuka omuzadde. Ne bw'oba tolinako ky'olazeewo nga weewuubya bwewuubya ng'abantu abamu abalaalika ebitatuuka, abalaalika ebitaggwa. Kati nga bw'owulira, waliwo abantu abamu kati ng'emabega eri abadde bagamba nti anti ebisaawe bisibe, singa ebisaawe bibadde biggule nze singa ndi eyo. Kati olwaleero nga babiggudde nga tebanyega, okitegedde? Kati ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Tukolera ku misango, oba siriyaasi ku ky'oyogera. Empewo zikuteekako abiri ne zigamba nti akaaba lwa kino. Bwe zimala okulaba ng'ekkubo ligguddwa ne zigamba kati katulabe. Era bwe zisobola okusirikira ddala n'oddamu n'ofuna obulamu. Luli zibadde zikuluma nga wasibe, kati bwe waggulwa zituuza olukiiko ne zigamba kati tetuddamu muluma, katulabe ono ky'abadde ayogera atuliko, ali siriyaasi. Kye yayogeranga nti ekkubo sibe, kati yatandise obbikolako, agenda oba akyayongerayo mu maaso. Kati nga ziraaza, nga zikuleka ng'oba mulamu bulungi nnyo, kati nga baddamu basibawo. Awo nno ng'olyoka olaba embaga nga bagamba akaana k'omukyalo nti olumbe lwakakubye, nga bagamba omwana wo gw'olina omu nti yafudde, oba nga bagamba maama wo oba kitaawo baani. Akati empewo oluusi tunenya za bwereere. Ekintu kye bayita omulya mmere kiba kizibu nnyo. Omuntu teyeesigika, ate omuntu wankwe. Empewo zirwawo okufuula mukwano gwazo, empewo zirwawo okufuula muzzukulu waazo, empewo zirwawo okufuula omwana waazo. Era wakati lubaale ng'atubanja tuba byana, tumala kukola ne tulyoka tufuuka abaana. Zirwawo nga si nzadde gye tuli, omala kukola ne ziryoka zifuuka enzadde. Kyetuva tusaba nti jjajja nga bwe nsazeewo, Mukama wange nsaba onjawule mu byana, onzize mu baana. Nsaba ontikkuleko emyoyo emibi, onzirize emyoyo emirungi. Kakati ensonga zino bwe muba nga oli yalondwa lubaale, ng'era oli aliko lubaale, ng'era yeewulira ne bw'abeera ewaka n'akakasa nti ndiko lubaale, wabawo obwegendereza obw'ekika ekyowaggulu ennyo mu mpewo. Tomanyi byaliwo, tomanyi mpewo z'otereeza, abaazisooka baazikoleramu biki, tobimanyi. Kyebava bakugamba nti faayo. Osobola okubeera awo nga tofumbirwa, osobola okubeera awo nga towasa, osobola okubeera awo n'ofunyisa omuwala olubuto ng'embuto zivaamu buvi. Mu malwaliro bo tebalema kugamba nti oyo nabbuguma, oyo kabootongo, omusujja gwabadde mungi, omwana gwamulinnye, naye nga si byebyo. Okitegedde? Tekigaana kubeera awo nga wammwe muziika nnyo, naye lwa nsonga ya bbanja eririwo. Tekibagaana kubeera awo nga mugongobala mu famire, oba nga bagwa eddalu, oba nga muzaala abaana bayiika endusu, naye nga misango, mabanja, empewo zibanja. Naye ate wakati mu kubanja Omusango munene, obusungu bungi. Kati nga buli lwe zijja laazima zituukira mu lubuto lw'olina oba mu baana b'olina nga tozinyumiza ebyo. Akati n'olwekyo ekitambo ky'obadde oyogerako, abasawo abasinga obungi omutendera kwe batudde bamanyi bitono. Eddagala balimanyi, ozze baakuloze babimanyi nti basobola okusimbula eddogo erikuluma. Ssenkulu asobola okulinnyisa ejjembe ne bakukwatako eddogo, ekyo kisoboka. Era amayembe basobola bulungi nnyo okugazzaayo n'okugakwata. Omusawo ekyo akisobola bulungi. Ensonga ezikwatagana ku mpewo balinako we bakoma. Ensonga ezikwatagana ku mpewo naddala mu kaseera kano ak'olwaleero, empewo zaalinnya enkandaggo, empewo tezikyasamirwa busamirwa ne ziggwa. Empewo zirimu abazzukulu abava mu kika omwo okuvaamu abamu okugenda okutabaala. Omutendera ogwo omusawo tasobola kugukulambulula, asobola kutegeera kimu kyakubateekateeka kusamira. Ogwo omutendera bagumanyi bulungi abasawo, kuba bwe tuba twogera ebintu bino ate tosiiga oli nziro, ate togamba nti okubeera omusawo kibi, ate tetusobola kugamba nti omusawo w'ekinnansi nti olw'okuba musawo wa kinnansi nti kyesittazo. Nedda, babaako ne bye bategeera. Era bwe kuba kukusamiza nga lubaale ayagala musamiza, omusawo w'ekinnansi akusamiza bulungi n'akuteekateeka, era emigenzo bagimanyi abamu. Akuteekateeka, abasika batuula waabwe, jjajjammwe atuula waabwe, kitammwe atuula wuwe yekka, abaana ne mutuula mwekka, okukwasa lubaale ng'ava ku taata n'akwasibwa abaana, ebyo byonna babimanyi. Balina kye tuyita ettabaalo, byonna babimanyi. Balina kye tuyita okubuusa akaswa, byonna babimanyi. Okuwanga amayembe bagamanyi. Okukusamiza lubaale n'ajja, babateekateeka bunyo ne babakubira eŋŋoma ne bayimba eŋŋoma ne zikeesa. Lubaale bamuyita n'eddagala libakunaaza nga mugenda okusamira balimanyi. Ebijjulo bye bafumba nga mugenda okuyita lubaale babimanyi. Waliwo kye bayita okusalira lubaale, babimanyi. Kale nno lubaale bw'avaayo n'asaba bino babimanyi obbibawa n'okubiwanga, kubanga muwanga abaawo mu ddiiro. Okugenda ne babazimbira kasubi, abamu babikola lwakuba nti abamu babyonoona. Oli n'addira empagi ya lubaale Mukasa oba ey'abalangira n'agisalirako ekisolo. Okitegedde? Naye mulimu ababimanyi. Olw'okuba nti lubaale aliwo omutendera muwanvu, aye tosobola kugamba nti abasawo b'ekinnansi nti tebasobola mpewo. Empewo bazisobola, naye lwakuba omutendera gwe basobola olwaleero ebintu byakyuka nti kati ne bwe bakusamiza ne bwe bakukubira eŋŋoma ne bakuwangira ebintu ebiringa ettaka, lubaale takyatereera. Bangi babasamizza, naye oluvannyuma lw'ekiseera ensonga zigaanye. Kabaka yeddiza amaanyi. Abamu bamuyita kinene nnyumba, abalala kinene. Okitegedde? Musawo bw'akizuula n'empewo zirimu kinene, olw'okuba yamuwulirako, olw'okuba gye yasamirira yabirabangayo, akati ng'akolera ku biri bye yalaba. Ye teyatwala budde bimanya. Omwaliro kwe yakoma gwali gwa jjajja eyamutendeka, kubanga waliwo kye tuyita obutende. Ssenkulu gye musamiridde alina gye yatendekebwa, gye yakolera obutende. Akati ebyo byonna bye yayitamu ng'ali eri byabakolera nammwe, bye yalabanga eri byabakolera. Ssenkulu bw'aba yeeyisanga ng'atuma embuzi, atuma enkoko, era ono omwana atendekeddwa era by'agenda okukola, era kw'agenda okukulira, era obukugu bwe kwe butambulira. Abatuma mbuzi mulina ekitambo, baba n'essanya. Essanya kitegedde, bakutwala. Abamu baba babula ebisanja, abamu babateekamu, abamu babasalirako embuzi. Okukwata ekitambo ne kufuuka ekitambo. Okitegedde? Abamu bagamba tugenda bayitira abalongo ba kinene, ne muteekateeka ssente ne bayita abalongo ba kinene. Abamu bagamba tugenda kujja bulamu ebweru, ne bakola emikolo ne bawunda ebintu ekiriko kkala enzirugavu n'enjeru. Abamu babiteekamu ne nnaalongo nti ne mukyala we. Bwe bibasobera ne babagamba mugule keesi mubiteekemu, temubibikkulanga. Okitegedde? Tubirabye bingi mu bantu, abantu nga babirina. Olina omugaba bindageeko nti yatugaana obibikkula. Okitegedde? Baatugaana obibikkula, bwe tuli bibikkula tujja ggwa eddalu. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati abasawo temubanenya. Abasawo abamu balina kye bamanyi, ate waliwo ababigeta obugesi. Okitegedde? Si buli w'olaba kasubi, si buli w'olaba omusawo, ate si buli jjajja nti ajja kujja alambulula essenkulu we ekyokukola. Bajjajja si basiru, bajjajja si bato. Emisambu egitudde mu madiiro ag'enjawulo nga basawo ba kinnansi. Emisambwa si misiru, ate emisambwa si gye gitasobola, ate emisambwa si gye minafu. Wabula emisambwa agizaala ali omu. Omusawo kye yakomako okumanya, jjajjaawe tasobola kulinnya ku mutwe n'akyongeramu ssupu. Bw'aba n'akyongeramu ssupu n'akikolera omulala, ate muzzukulu we teyakikola, omukongozzi. Kati jjajja yenna bw'alinnya ku mutwe ajjira ku mutendera gwa mukongozzi we gw'amanyi era kwe yakoma. Bw'aba yatendekebwa ng'ensawo egendamu emiti 3, jjajja kizibu omuzzukulu omulwadde oba omugenyi okujja mu mbuga omwo, jjajja n'amwongeramu ebirala. Omuzzukulu abanga teyamanyaako nti ensawo zikyukamu mu mawanga ag'enjawulo okusinziira ewa ssenkulu gye yatendekebwa, era buli muzzukulu akyama mu luggya omwo aweebwa nsawo ya lubugo. Omukongozi bw'aba yatendekebwa ng'ejjembe baliwanga bwe bati ne bwe bati, era ewuwe aba aliwanga bw'atyo ne bw'atyo. Okitegedde? Kati omutendera ogwo kyova olaba ng'embuga ezimu lubaale aboolamu. Waliwo lubaale akkiriziganya n'embuga eyo, ate waliwo agamba nti wano tebajja tukolera byaffe, tugende. Mulimu lubaale ow'amaanyi, waliwo lubaale atajingibwa, waliwo atamala gakolebwako mikolo. Eriyo lubaale ow'amaanyi ng'atuddemu obulangira bungi, nga wambiri. Okitegedde? Lubaale kumusoma, lubaale kumumanya. Nga bw'olaba eddiini we bagitwalamu omwana omuto n'asoma omugigi, oba obusiraamu omwana n'agenda n'abusoma, ne lubaale bw'ali. Lubaale si bikwate nti kuyita buyisi misambwa kujja ku mutwe, wabula waliwo n'ebintu ebyetegerezebwa. Ew'omusawo Buganda bakiyita butende. Ensonga z'obutonzi baziyita ntabaalo. Entabaalo ebigendererwa byazo n'abantu okuzirwamu. Tebubeera buwanvu bwa lubaale nnyo, wabula mulimu essomo, mulimu okufuna okumanya n'okutegeera, mulimu okwetegereza ebintu, mulimu lisaaki, mulimu okukuguka ng'omuntu, okusajjakula ng'omuntu, enkwata y'ebintu, enkolagana wakati wo n'abantu. Lisaaki aba ku bintu bingi, obutapapa na bintu, obugumiikiriza. Lubaale wakati ng'akuluma mu lutabaalo olwo ebbanga liba ddene, okubeera omugumiikiriza, okugumiikiriza mu bwavu. Ssente we ziri oba teziriiwo, onoogumiikirizanga. Kyova olaba nga lubaale bw'aba akuluma ng'ogenze mu ntabaalo, akatundu ak'okuba ng'olina ssente kabaawo, akatundu ak'okuweebwa abantu bo kabaawo, ate n'agira n'akajjawo, n'osigala bw'omu ng'akati k'ekibiriiti nga toyina akuwa, nga ky'ogenda okukozesa ensonga ezo oba 30,000 olina gifukaamirira nnyo okugifuna. Akatundu k'obwavu kabeeramu. Kitegeeza ki? Nti bw'oliba osenze omutale ewalala, bw'osanganga obwavu ogumiikirizanga, bw'osanganga obwavu tewabangawo akuleetera obukadde 4 omufunire omwana nga mugenda musala obiyingiremu. Ogende naawe omusale. Lubaale akugamba ffe tetutta bantu, ffe tetusaddaaka bantu, ffe tetunywa musaayi, ffe tetukola bitaatuleeta. Lubaale ekimuleeta kuvumula, kuyamba bantu, kukwatira ku bantu, kukwatira ku bateesobola, naye temuli bya misaayi. Wabula bassenkulu abakongozzi abatendekebwa Lubaale, olw'okuba nti oli aba agenze ne bamukubira bukubizi ŋŋoma, tamanya bulumi, tabiinaamu valiyu. Gwe wooleetera ddiiru n'oleeta ddiiru, waliwo eyakulagudde okumufunira omwana oba ebbeere ly'omuntu, ddiiru ng'ogigabako 5 miliyoni. Bobi Wine yayimba oluyimba nti amaaso yagajja ku mpingu zange n'atunula ku ssente, n'agajja ku ssente n'atunula ku mpingu. Omusirikale yagenda okulaba nga ssente zisinga empingu, n'amusumululako empingu. Okitegedde? Oluyimba olwo nno Bobi Wine yaluyimba, lwali lw'amakulu, mwali muluwadde ebirowoozo. Ne kino bwe kiri, Lubaale ajja ng'okimanyidde ddala nti n'ensolo yennyini tesalirwa ku mpagi, esalirwa bbali. Lubaale tayiibwamu musaayi. Olw'okuba tewafuna biseera bya kugezesebwa ng'otendekebwa Lubaale oyo, ekika kyakuŋŋaana ne musamira, era ekika ne kisigalayo ebweru nga kikuweerera, kikuwa ekyokulya. Oli wa musawo, oli ku butende. Omusajja ajja embuga etudde emyaka 7, omusajja ajja avudde Bulaya, alina miliyoni ze 6, akugamba oyinza okunfunira omwana, nina ekizibu bwe kiti ne bwe kiti, onfunira omwana. Oba munnabyabufuzi, ebintu ebyo by'abaana bigenda nnyo mu bannabyabufuzi, lwakuba babiteeka nnyo ku basawo b'ekinnansi. Bannabyabufuzi ab'enjawulo oluusi abanoonya okubaawo, oluusi abanoonya ebintu byabwe okutambula, oli ne bamugamba nti ekifo ekyo kifuna olina okisaddaakiramu omuntu. Okitegedde? Oli n'atuula n'alowooza n'agamba ababuyabuya nnyinza bajjawa, ayinza okukwata ssente zino nnyinza mmuggyawa? N'anoonya omuntu omwavu ku mutala egindi, kuliko omusawo alina essaati emu, n'agenda n'amuteera ku mmeeza 5 miliyoni. Omusawo ebintu byamulema, mwavu muzibu. Kitegedde? N'alowooza ku Lubaale, n'alowooza ne ku ssente, agenda okulaba nga ssente zizze mu lunaku lumu, 5 miliyoni, 5 miliyoni. N'akwatako akakadde n'akawagala enzigo ku kyalo oba ekiddako we mufunira akaana ekutiya yiiyo kakakadde kaako. Abantu bwe batyo bakemebwa, abamu babakwata n'obakwata neyeevuma n'agamba oba nabaddeko ki, nga naye akiraba kyadde tekijja. Gw'oyinza okubeera ow'empewo n'olumya omulala, empewo zikkiriziganye nakyo, n'osala omuntu, n'osaddaaka omuntu, n'oziika omuntu mu mbuga ya Lubaale kijja. Kale no bibeera bikemo, kukemebwa, kubuzaabuzibwa, bubuyabuya, bubuguyavu, butategeera, butamanya makulu g'ebyo by'okwongojja. Okitegedde? Era abantu bwe batyo tebatera kwebulizaayo, tebatera kwekweka. Gwe bwebaako Lubaale n'okola ekintu kinene bwe kityo, manya bajja kukwata, bajja kukulaba. Byokongojjawo ebiri bye bikuweerayo ddala. Lubaale yakuwaayo, wazimba essabo ng'olizimbidde jjajjaawo, ate oyina ebikolwa by'oyingiddemu. Bwe batuuka okunoonyereza, jjajjaawo yennyini takkweka, era bakumanya, bakutegeera. Oli gwe basoose okukwata aba alina okwogera, aba alina okuwaayo. Obutategeera bw'abantu, alowooza nti ayinza okwekweka. Watandika ne Lubaale bulungi, olw'okuba obwavu bukkutte, okoze Lubaale ebitagenda naye, ebitatambula na Lubaale, Lubaale byatakkiriziganya nabyo, olowooza ojja kwekweka, era bakukwata. N'olwekyo mwabaliwo olwaleero ng'empewo zibaluma era nga zibabanja era nga musuubira ozitereeza, teweyingizanga mu kintu Lubaale kyatakkiriziganya nakyo. Ennono mugikuume nga nnono. Ne bw'obanga otaddewo embuga za Lubaale, totunuuliranga ssente. Owa ssente takukozesanga ebitajja. Owa ssente tajja nga w'olibeera otadde embuga z'abajjajjaabo n'akugamba nti nina obukadde 3 nzitira gundi. Olw'okuba wanoonya dda pikipiki ey'okuvuga yakubula, oyina amaddu mu bintu by'ensi, otandike okulowooza ku ssente ezo. Owa ssente takufuganga. Ffe aba ssente tebatufuga, wabula tutambulira ku myoyo gy'abajjajjaffe gye batutuma. Ssente zikusuula mu lunaku lumu. Eyakutega ssente nga yadduka nadda, oluusi nga waali mwena ne babakwata babiri. Ogaba eddagala erirumya abalala, ogaba eddagala eritta. Omuntu azze mu mbuga yo baamuloze, lwaki owoolera? Muvumule buvumuzi, muwe eddagala eritakkiriza ddogo kuddamu mukwata. Mugange eddogo eritaggwa mu kkubo si ddungi. Oli babeera bamuloze n'omubuuza tulizzeeyo mbu ye, nga mudda ku olwo. Omulogo takoowa, buli lw'omuddiza n'amanya nti gundi yanziriza, nga naye agenda ew'omusawo we ng'alikomyawo, ng'era oddamu ogwa ku ndiri, ng'oddayo ew'omusawo wo ng'omugaa jjajja eddagu lyakomyewo, ng'era mudda ku olwo, ng'era mulizzaayo. Tebiggwa, ekivamu nga bibattamu omuntu. Okitegedde? Oli mukwateko eddogo, mugange, tozzaayo, towoolera, okuwoolera tekuggwa. Okitegedde? Enjovu n'enjovu we zirwanira obusubi bukuuka. Bwe mweddiza ennyo amalogo ng'ago nga muli ku basenkulu abatategeera, ekivamu omwana ewaka bwe lidda lidda bubi, nga ligenda n'omwana kati nno ng'olyoka ogakaaba. Okitegedde? Kale nno ebintu ebisinga obungi lubaale tulina okumwegendereza. Mwe emiti emito egijja mwegendereze, naddala nga mugenda okusamira lubaale. Manya ekimuleese, ky'otalina kukola tokikola, ky'otaamanya kireke, ky'otasobola kiweereze wali akisobola. Toyingira mwaliro gw'otaakola. Ebintu bye twogera n'ebintu bye tukola n'ebintu bye tutuukako ebimu, eriyo abasawo abamu ababigaana babiwakanya, aga nti ekyo tekiriiyo, naye ng'abantu beerabidde. Lubaale alinga busiraamu, abusoma yennyini bwo, gy'okoma okutabaala n'okubikkulirwa. Lubaale kubikkulirwa. Okitegedde? Osanga oli nga bamusamiza busamiza, by'amanyi by'amanyi, naye ng'alina ebintu eby'omunda by'atasobola kumanya era ng'abiwakanyiza ddala. Ebintu bya Kabaka Bulamu, ebintu ebikwatagana n'ekitambo, ebintu ebikwatagana oba kinene, kuba ekintu kiri kimu kinene, Walumbe, Kabaka Bulamu, kitambo. Amannya gonna gonna gaatula ekintu kiri kimu, amaanyi ge gamu. Okitegedde? Oyo Kabaka mulamba. Ebintu ebikwatagana n'emigenzo gy'omukulu oyo, abantu abasinga buli omu abikola bubwe. Omusawo n'abasamiza Kabaka n'asuula mwannyina mmwe mu ddiiro bugazi. Omusawo n'atumya olubugo oluddugavu. Oluusi naye tamanyi bya Kabaka, tamubikkanga, yamubikkira gye yatendekebwa, alowooza byaggwa. Era embuga ezimu muziraba teziggwamu bizibu. Omusawo abeera ku kyalo naye ng'ekyalo tekimwagala. Omusawo abeera ku kyalo nga weewuunya emmandwa we ziri naye ng'ayigganyizibwa, akaaba ebirwadde ebimuluma, alina olutwe, bamuloga naye ng'ate musawo, alina musawo munne beeroga. Omusawo buli budde bamujwetekako ebigambo, tava mu mbuga z'amateeka olw'ensonga gye yatendekebwa. Waliwo ebintu bye yamalira ew'omusawo, naye nga waliwo ebimu ebyali tebirina kumalibwa wa musawo. Yali akyalina amabanja, alina embuga ya Kabaka ewuwe, naye obuyinza yabujja wa musawo, ekitali kibi kubanga omusawo oli ye yali jjajjawe, ye yali kitaawe, ye yamuzaala mu lubaale. Naye omusawo oli naye ebibye byali byakumpi. Kati n'ono agenzeeyo ebya Kabaka abimalidde wali, amubisse, akoze eki, bamusibidde ebintuntu ebiri mu kkala enjeru n'enzirugavu, abireese, akoze embuga. Nammwe mugenzeeyo muwuuba amatako. Lubaale wammwe wambiri abakoledde biri bye yatendekebwamu by'amanyi, gwe mwaliro kwakoma. Ate baba n'ebigambo bingi, era kakasa bulungi nga bw'asobola naga nti kuzannya n'akwagala. Munoonye akakadde, nze mbakolera empewo ya bulamu. Munoonye akakadde, nja bawangira bulamu. N'abagamba muleete embuzi, Abamu nti muleete ebbanda, okitegedde, muleete ebbanda tumuwange, okitegedde. Embuzi nga mugireeta nga mugisala ku mukolo gwa Kabaka kwennyini, nga mugisala abatuddeko Kabaka nga babuuka emisaayi, nga babakwasa eddiba lya Kabaka, enkanamu ye gwe mukeeka gwe, ekitali kibi, kubanga eddiba si bbi. N'okusala embuzi nga mugenda girya ku kijjulo kya Kabaka si kibi, okitegedde. Mugisaze mutya? Mweyisizza mutya? Kabaka yaani? Omuntu aliko Kabaka abuuka omusaayi. Abasawo abamu eddiro litudde, ekika kitudde, bazze kusamira. Kuliko abaliko amaanyi ga Kabaka, amaanyi ga Mukasa, amaanyi ga Bannaalongo, amaanyi g'Abalangira. Omusawo n'asala embuzi, buli omu n'agenda nga amuteekako akabonero k'omusaayi mu kyenyi, ku bigere, ku ngalo, okitegedde. Bagenda kusamira. Kabaka talaba musaayi, tabuuka musaayi. Mukasa talaba musaayi, tabuuka musaayi. Abasawo abamu basanga nti katugenda kusalira Lubaale w'Essese, katugenda kusalira Mukasa, katugenda kusalira Kinene, katugenda kusalira kino. Ani yabagamba nti empewo bazisalira? Y'okusalira kye ki? Okusalira kutuufu, naye kusalira kutya? Mukasa yasaba embuzi ye, kituufu mulina ogirya ku kijjulo, mugisaze mutya? Embuzi erina okuvaako eddiba lya Mukasa, Mukasa kw'anaatuulanga enkanamu. Oba tugambe Kiwanuka yasaba endiga ye, ajagalako ekiwu. Ekiwu nno ly'eddiba ly'eddiba, gwe mukeeka gwe oba gwe mwaliiro gwe, kyekiwu. Oba amayembe gasaba embuzi yakusala ku kijjulo, gaagalako eddiba, okitegedde. Okusalira kye ki? Musalidde mutya? Lwaki musalira ku mpagi? Lwaki musalira mu luggya lwa Lubaale? Lwaki musalira mu mulyango gwa Lubaale? Okakasa Lubaale oyo anaatereera? Okitegedde. Kakati emyaliriro abasawo abasinga kwe bakoma, era kwe bakoma okumanya. Kakati mugende w'omusawo, babateekako maaka z'emisaayi. Oluusi mugenze w'omusawo, tebalina kwetengerera. Abamu beetengerera. Nabagee bwe tuba twogera ebintu bino si kuvumirira, okitegedde, wabula tunoonya obulambulukufu, obuwabuzi. Amaloboozi gano tugoogera era gasobola okutuuka mu basawo, omusawo n'alifuna, era asobola oddifunako obutendeke, kubanga bino tubyogera nga tebiriimu kukotoggera, wabula twagala obuwangwa bufune eriiso eddungi eri abantu. Luli obuwangwa baabulabanga bubi. Abasawo be bakwana bakaabasajja, abasawo be bakola ebyambyone, be baloga, be bakola ki. Abasawo tebakkiriza nkuba kutonnya, amannya amabi. Abasawo baba n'amajinni, tebalinaanika. Obuwangwa ne bufuukira ddala ekintu eky'obuwemu. Naye twagala tulaga abantu nti obuwangwa bulungi. Obuwangwa bulungi nga bulaba eddiini webeera nga terina tabbu. Abakongozi be babuyisa obubi, be babuteekako ekifaananyi ekiraga abantu nti obuwangwa kibi n'omusawo talinaanika. Naye obuwangwa bulinaanika, obuwangwa bukolagana n'abantu. Naye osanga omusawo ku kyalo ng'ekyalo tekiyita nawuwe, tekiyita we yateeka mbuga, bamutya. Oli bw'amusanga ayita eri kubanga yeewera. Lubaale bwe yajja ayagala mukozesa nga Katonda, ye kamala byonna, atiisatiisa abantu, yeewerera abantu, okitegedde. Kati Lubaale ku kyalo ne bamutya. Omusawo ono bw'agwibwako omusango ekyalo ne kimulumbirawo kuba kyali kyamwewerera dda. Kati ekyo ekifaananyi kye twagala okuggyawo, okitegedde. Kakati mugenze ew'omusawo, ejjembe lye lisoose okujja, libadde lyakajja, mukazi waalyo n'ajja Nalubowa oba Nambaga. Babadde baakajja ne wajja amayembe amalala abiri, amayembe ne gagaa twagala tuwanga. Awo omusawo yeetaagawo obukugu. Abazzukulu baliko empewo ya Kabaka, ejjembe lyagala ddiwanga. Awo obukugu bw'omusawo we buviirayo. Awo olabire omusawo ow'ekibogwe, awo olabire omusawo ow'ekibogwe mu kaseera ako. Amayembe gazza asatu, twagala tuwanga. Abazzukulu abatudde ab'obuwala n'ab'obulenzi kuliko abaliko empewo ya Kabaka ebanja. Ani ayina okusooka, ani ayina okusembayo? Okitegedde? Ejjembe lizze ekkalu, bampange, obwavu bubaluma. Singa bampanga ne balaba, bampange. Ejjembe Lubowa lyogera. Omusawo w'ekibogwe ng'atandika, jjajja Lubowa mukama wange, kati bakuwange mu jjembe ki? Baleete ejjembe ly'embogo oba ejjembe ly'enkula? Jjajja lya mukono ki? Baleete mukono gwa kkono oba gwa ddyo? Jjajja bakuwanganga batya? Okitegedde? Ejjembe nga lijja liranya. Obukugu bw'omusawo bwe bwetaagisizaawo, kubanga amayembe ne bw'onoogawanga tebalina kye bagenda kufunamu. Gazze ne geeyogerera era ogawanze, bagatutte era obasomesezza. Mugaliisa omuzigo, mugaanikangako, mugakuume butiribiri mu bibbo, biki biki. Abazzukulu nga bawanga amayembe nga bongera kulwala, kwawukana, butakkaanya. Kumbe waliwo ebyali birina okusooka. Omusawo obukugu awo bwetagisiza. Oyimiridde ku magulu ga abiri n'ogamba ejjembe nti ensonga za mukama wo kituufu, olina okuwangibwa mu budde buno. Okitegedde? Empewo nabagambye teziba nsiru, empewo teziba nto, empewo zimanyi buli kintu. Abazzukulu kwe zitudde be babeera abato. Empewo zo zibeerawo kupima jjajja Ssenkulu bwe bazze mu mbuga anywedde, yeekakasa, ateebereza, akolera ku bikoppe, ayina obukugu, amanyi ebyalubaale. Kati empewo ng'ejja, njagala kumpanga, bwe banampanga nze buli kye baagala kyonna nja kukibawa, ndi bweru ne mukazi wange ali bweru, mumpange. Ng'empewo eranya ebintu. So empewo ekema musawo, era omusawo ng'ajja alugwamu ng'agamba nti anti muwulidde, munoonyeyo obukadde 2 tuwange amayembe. Ago gonna masomero. Empewo tezigenda bagamba nti temukikola, nga mudda eka nga mutandika okwerumaaluma, nga bamu bakivaamu, nga abalala bakibeeramu, nga muweza ssente, nga mudda wa Ssenkulu ng'abawangira. Eryo lyonna ssomero, okwo kwonna kwetegereza. Nga mudda eka nga mumala emyaka gyammwe 3 temulabawo njawulo, nga mwongera munoonya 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 munoonya, kati nga mugwa ku mutuufu. Omutuufu ng'abagamba nti anti muyina bye mwalekayo, muyina bye mwali muyina okusooka okukola. Ago gonna masomero, okwetegereza, okusajjakula, okwongera okufuna okumanya n'okutegeera. Obwo bwonna butendeke bwa mpewo. Abo empewo ziba zibeetendekera. Nammwe bwe muliba mutaddewo embuga, muleke okupapa n'ebintu, muleme okupapa n'ensimbi. Kakati ensonga z'ekitambo gwe ky'obadde oyogerako, ekitambo buli lwe bakugamba nti oliko ekitambo, abamu bakijwetekako nti kyajja ne jjajja wammwe omukazi gwe mutaalaba. Awo nno bw'oba obadde obuuliriza n'okoma akajanja ne kakuggwa, kubanga era eyakireeta tewamulabako, nga bagamba kyakukwata. Empewo ya Kabaka Bulamu eba mpewo, tebagikwata. Bwe mugenda ne mukola emikolo egikwata ekitambo ekyo, buli akibaddemu n'omwana atabaddeewo, kumwe kubaako ajja okugongobala, kumwe kubaako ayinza okugwa eddalu, kumwe kubaako ayinza okutandika okuzaala ebyana ebiweŋŋeneku ebitategeera. Ebintu bya Kabaka migenzo, madaala, myaliriro. Kyova olaba baliko Kabaka baloota ebizimbe bya kalina buli budde, baloota amadaala, baloota ensozi nga bazirinnya. Okitegedde? Baloota amasomero. Abalongo ba Kabaka tebayita bayite. Abalongo ba Kabaka batambula na migenzo, batabaala butabaazi ababayina ku mitwe. Obulongo bwa Kabaka nga bukubanja, kitundu kiba kya butonzi, kya nsozi, kya mbiri, batambuza batambuze. Abalongo abayitibwa ku myaliriro be balongo b'omu bika abazaaliddwa abantu ab'enjawulo, be bayita Ssaalongo ne Nnaalongo ne batuula ne bayita abaana oba ne bamala abaana. Obulongo bwa Kabaka abasawo balekeraawo okugamba nti tugenda kuyita mulongo wa kinene. Okitege, mulongo ki gw'oyita? Abo batambulira batambulire, babatabaalira butabaalizi. Ensonga ezikwatagana ku Kabaka teziba za nnaku 4. Teziba za mwezi gumu, teziba za myezi 4. Oyo ali kugamba nti genda kukolera kabaka aliba akukotogedde, kubanga ensimbi ze muliyiwa n'ebiseera n'amaanyi nga mukola ebyo. Ozimba nnyumba ya kabaka, musimyemu ekinnya, babayitidde omulongo wa kinene, simanyi biki, mubitadde mu bibbo, ssente ziyiikira bwereere. Be bagamba ebintu ebyo n'abaliko ag'amaanyi nga gabeeyoleka. Kabaka bamwebakirira bwebakirizi. Kabaka aggwera mu mbiri, kabaka taggwera mu madiiro, aggwera mu mbiri, aggwera mu nsozi. Okitegedde? Abazzukulu abo babeera bantabaalo, baba bakutabaala. Ensonga za kabaka zigenda na migenzo, ddaala ku ddaala, mutendera ku mutendera, myaliriro, masomero, kutandaaza nsonga. Era abantu abaliko kabaka baloota nnyo ebitanda, baloota nnyo nga bafumbo, baloota nnyo nga bafumbiddwa, baloota nnyo nga babakubye embaga, baloota nnyo nga bawasa, baloota nnyo empeta, abakazi abazaala, embuto, leba woodi z'abakazi abazaala nga bavuga obugaali, balinnya ensozi, bali mu masomero, bali mu makirasi mwe basomeranga pulayimale, baloota abaana bali ku uniform, abali mu uniform, baloota tulera lukululana, baloota ebintu ebyenjawulo. Ebirooto ebyo mulowooza bya kisiru. Ekitambo oli okugamba nti bakikusimbira aba abuliddwa kyazzaako. Okitegedde? Aba abuliddwa kyazzaako gwe omutendera munene. Omuntu atali tabaala nsozi, omuntu atali waayo budde, kuba ensozi zitabaalibwa mwaka gumu kitundu 2. Abantu abataliwaayo biseera ebyo ne batabaala, ne bw'alifuuka omusawo alibangako waakoma. Alikomanga mu kuvumula, kukwata malogo, kusimbula bikuluma mibiri, ne waliwo ensonga z'atasobola kuwalampa empanvu. Kansubire nti ekintu kino kitegedde bulungi, era kansubire nti n'abalala mukitegedde. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.